Inside Story Uganda, real source of political updates. Kugano kugira. Kakati fina kukabonero kakuba bululu. So sikuli kubala kuli. Kubanga wota andikiro kubala bululu. Njagala okutegeeza kati waliwo wano e Congo, DRC. Muchivu area, e boxes zisinga. Ezimu tewana baze jayo. Na eju kila bala angirida danti ya singa. President ya singa da. Ezimu ezali onda President Kabila. Eyavake da. Ebisanja vya kaita kundu zanga bibiri biramba. Na zote wana babubala. Kakati chikula ganti. Ebi itele ukuwa mkulo onda. Tibite gezanti dalabi ebi bimu atade ku polling station. Ebi mwasa zeo. Yee. Wama webi wabivudemu nga bine ngirije bivudemu. Kwanga gwe, botuwa la polling agenti wo. Oba campaign agent na agenda wali na mbole. Email nezitani kwa kujoba faxes, zilese results. Kakati enaka piripiriti waba terima sanyalaze. Nene wabayo faxes, ne email nezileta results zivayo. Kakati, gwe wosi galido kulooza anti, osobolo okuwakana anti size ezo. Oina kubanga nawe waba dene system. E yako lekitinze DR formu yo kupolling station ni wali. Na ujirete Kampala nawe na obala. Na eju kila anti uludu uluvu ganyabu uluogela kukukola alternative polling center yawe, election center yawe, government yawe anotechikiririza kodala. Dr. Besi ya yogela kubu ugeza. Atenze na linchi mayinti sichi tufu. Na gawa nafe tugenda kukola nafe tale center ya fe. Eju kila. Sasine gabugane wabajawo misinde teba kukiriza kukola tale center. Baga msaja tabubala. Kakati chitegeza anti. Ebintu bye basoma tewali bukakafu bulaga nti byebiri ebyavudde ku polling station. Abogeza abenjawulo abawukana ku gavumenti nga banyiize bagenda bakugamba nti kukiri ekisanja polling center entuufu oba tale center entuufu yali ku Sheraton, kukiri ekirala yali mu Kololaawo waliwo ennyumba kati bagifula safe house, kukiri ekirala ng'ono bamuweereza buweereza nti soma ebyo. N'olwekyo ebyo tusobola biwakanya wati tubinaako bujulizi. Naye okubiwa kanyoteke dokubanga okiriziddwa okukola emisingi gyo ku ground. Noteka ya abaana abanadduka ne DR form yo ne bagireeta ku district ne mubala obululu bwammwe nga bali babala namwe mukola ki? Mubala. Olwo osobola okukola election petition e wakanya bwe bakubye. Okay. So ekintu kye muyina okumanya nti watekeddwa okubaawo mu nkola yonna eyeetaagisa okuforcinga government eno ekyusa amateeka electoral laws. Baba tebajichusiza tituina kulonda obudde bunasobola ni kakati olaba abadde bafunye obudde obukoleteeka obuchuseteeka eri lead of gwe bayita lead of opposition teri kigana tiboni kigana sente zisobola okubaawo era musobola bikola kati okuba akalulu okusembayo kwenjagala okubuulira abantu mutegeere kubeera ate mu parliament ya ggwanga. Ochimanyi chibaita omusajja professor yajiita gerrymandering. Nti omusajja asobola okugera ekitundu gyalina obuwagizi obungi n'asala mu constituency nyingi n'abeera n'ababaka bangi abaveeyo. Kati okugeza gw'osobola okukkiriza nti mu Buganda yona central region eyina district 26 naye ate western eyina district 34 lwaki? Kubanga Buganda eina abantu milioni babala mukubala kwawe kati okuliawo abasobo milioni mukaga n'obusobamu naye Western naye eina ba district 26 zokka naye Western eina milioni 5.5 ate eina district 34 abampuliza mu ino tegera nti buli district yereta umane MP kati oli bwagamba nti eyo region yange naleta 38 bayingira abakumaze. Olonoli kugatako Northern Uganda ne baji wasatu, Eastern ne baji wasatu mubiri. Olokuta choka Eastern je bawadde district 32 eina abantu milioni 3 zokka mu mitwalo 7. So chikulaga nti gerrymandering nti oli agamba nti Kampala yange nti nkolera mu constituency 18 kakati omwa abaya galaba baka 18
kakati kwengo gena mparlamenti opposition ni inaba baka batono nyo chikumi bali baina bitanu mu kakati numerical strength teba manjiba halikola batia atengu gama numerical strength so nolwecho rigging etandika elimu ebi ebintu bobanga yo oyagala kukola assessment ndi okulonda kuna kuli free and fair otandika kati kwebyo byenyine abantu bafabatu uliriza mutandike kakati okutunulira ensonga entuufu twale bichabadde ebulindo Robert Chagrange Center mu nga yezoba ne police atenga sigwe kusose echamuvire kuno funa injury tuze tulaba ebanga lyonna mwa mu 7 yavuganyiziddwa abali kudoluvuganya government bagamba nti akalwa bazibaka kwata is alleged akatubuza nti byetula bakati biriwo biragachi byoleka anti tusobola okubana akaluka amazima n'obwenkanya mu 2026 oba tukota kota mu galumonde ampuliza jukira nti kino kubaawo akaluka ja kubaawo nga mwezi gwa January omwaka 2026 so kitegeza tusigazo mwaka gumu ne miezi nga ena okubanga tulonda then but obonero buliwo butulagachi kikusikechi akalukano oba kubiriwo che bituoleka Dr. Wali kakulamseko tupelenga tani kapitere vinyo Dr. Kwandiza Amina bana ine yanziza mgana nge kungu na yeba producer abatuliza bana nge mbole musiza mkama yeba le weekendu eri bize nyo era ochitandise bulungi ngo gambe biri wo bingi naye katutoleko kubanga for the first time ndwala byeduka ngalitunde ebintu nga newe litundira wali we duka eri aliwo naye nga abantu bakubagana balwanagana bagala kuyingira kugula ne police nejja ne gamba tugadde okeda chikana ne badamu ne bagulawo naye nge duka liri wano mu Uganda ate abali tundamu era bananyinirio katate be bakola bye batunda naye nga babikolera wabwe China sikutegedde ba manufacturer abakozi katingabo abantu uliza tuina wano ichintu cha manufacturers association we sangi ba wano bayita wani erugogo wano waluwo buli showcase fakitulizo nazo nazilaga kone ku bintu byazao kakati singa fakitulino ekola katugeze ngefulu miamata nga ya mwami kungu eranga sente tuzifuna nga tutunda mataga fe Burundi eranga barundi basubula matago okugajja wana Uganda nabone bakola sente zikuza ekonomi yabwe nga naye bazijja mata agakolebwe Uganda kati mwami kungu yenyini nanyini kola mata ate nasituka nagende Burundi ngalita badaji tunde 1225 wano nebajigula nebajitunda nya ewabo yena astula amatage nyini nadhanika jitunda 10 chechiri wokati China town ne unya nyo naye abasubuzi mwabaki kale kamba bulire abasubuzi mbe unyiza nyo era temudda muna tutawanya nga mutubulire ebintu ebikwatagana bwe bityo lwaki wamaye ensonga lwaki mutambula ekiro ne mugamba government nti bano mubagane okuba olukungana mu central business district mu batu tabanguranga tukola business government neba jako import tax ku bintu ebimu nebyongerera ddalo musolo munene nebiteka ko omusolo ogwamanyi ngegamba nti ekuuma ebintu byenyini ebikolebwa wano byebiba bigulibwa netekaoneka principle ka buy Uganda build Uganda East African Community neyongere bitundu 3.5 ku buli 10 common external tariff ku bintu nekola list esiripa ebiki ndibyo kastoba ngo bijje China omusolo tukutise munene kubanga twagala za wano ate mwebe nyini ne mutunula ngo mu China yenyini abiyeretedde wano ne bamusonyiwa n'omusolo abitunde wane rugogo mwe bali koze ne musirika mwe ano bali koze eche bino tibibanga ko si bya wano woka we najja wanedda ko na kugamba South Africa
Walmart nge yagala kugula Massmart. Tewali njawulo na kino. Massmart nacho kyali chi marketing kiri nge echo chi eche China echo. Naye nga chi chaba South Africa bambi. Nga naba kozi hizi unioni za ni nga China ne branches nga munana mu Africa. Naye nga chisibuka luda wa South Africa. Nga China abakozi nge 15 mu munana. Eranga abakozi baina ne union yabwe nga be basalawo musala gwabwe naye kati batongeremu kampuni ne kankana ne bongera. Ne wajja chi kampuni ere eche bulaya che baita Walmart ne chigama mbu chize jigula Massmart. Union ne ze kalakasa. Abantu ne be kalakasa anti tukukiriza ku investinga mu food sector nga toli foreign direct investment ati tujagala wanu mu byamere. Paka mateka we gaita mu government ya South Africa kubanga bali bamanyi bulungi nti Walmart iyo ebigenderwa byayo byesokera ku kusala bakozi ye kati nga cost kachitegeza aba union bagenda basala abantu babulijjo ne bagamba Walmart nge esala bakozi esala cost ejja kutusule bei jegulira ke bilime byaffe nabyo nabyo na government oku era ne bamaliriza nga tejiguze naye nga bakoze maja ne twala ku 41% njagala kutegeza abasubuzi bemuna abanga mulowoza bino tuogera bya bufuzi ne mulekange ebintu bitambule ekisoka mwekalakaza wano mubabataddeko efulizi mukakati TikTok tax collection ejo nabagamba chance iyo nate wale ja kijjawo bakijjewo mwamiku eyo ye method of collection buli muntu awe nababadde bali babbo musolo bajaguwa kwange iyo ntekataka ya World Bank si yafe kakati na ye omuntu ye naka store wa musolo chikuyamba ne business yo kutambulira ku bookkeeping enunji okay era abasinga bakimanyi kye kikuza business ekigana business ya kungu abana be ogenda nayo maso kubanga atunda center samu socks ere kaungeze bwezi wonawo ayinza no gama nayo manyi na ulide gundi etakale eri mutwala aine kizibu kinene nyo kandi gule mujabala kakati kitegeze te yaba de business plan akwata bukwasi center na gule ttaka ngate yali tegeka chovola banti ono bwafa tewali business jogama anti ya generation ya kusatu kubanga tetuina bookkeeping tetuina bichite nolwecho omusolo gwokka gusobola okutegeka ebitabo bya business iyo okay abantu timu omusolo kirunjo guwa naye obuzibu bwe mutandisa okusanga nokutweunyisa nti mulabidde ddala kampuni ezitandisa okukola bye mukola nga zitunda bye mutunda nga ateze ezabikoledde ewaabwe ne musirika temwekalakasa nze mutera kwekalakasa ku bintu byesitegeera tewanabawo temunagenda ko na mukoti bane tumateeka wafa abagabire economic rights nze ndi lawyer sagala bawa magezi kubwerere naye abagitaga munonye basirise tuingire koti tuwabe nokwekalakasa mwekalakasa basubuze kakati na mwa abantu mwa basukumbiza mwagagula bintu kakati abasubuze era nino musubuzo mukuru nye gwembade na ye anze seza mwami kungu agambe ndikale tuulira abantu mwagala guleyo mubye bya sente entono kale nafete tudamu okulanga mututeka ku WhatsApp groups ezembaga abachina ba contributing kakati bambi mumulaba naye awedde mwamanyi nenye alikutegeza mwami kungu abasubuzi baffe musituke bemanga muli serious kino we mukireka ne kibera wawo namwe ba ne mukikireka ne kibera wawo wakirivuga truck tojireke mu mulyanga awo bakukwate tugende tukuwolereze nja kusabira bail ku bwerere okay kubanga Uganda eino kudayo neterera twaisa competition act mazemi yaka nga 10 yanate isibwanga mu Uganda ne isibwa mubiri abiri mugumu neteka o models is a competition mugwanga protection of consumers na hika nkubulire nze neunya nti tugenda na mukalulu naye nga nekubesimbyewo nekubagala okwesimba okubonna tikuli ayogera ku nsonga eno kati mwagala babalonde nti mubakolere kyabantu ne yaba mba kitunulirange ekirimu kuyamba abantu ba bulijjo kubanga nalabye namungi w'omuntu yeye wali ku kizimbe ekyo kuba ku semaduuka oyo in huge numbers we bayola buli omwa ateka kwefunira ekyaka kadde kiri ku mitwala 5 mitwala 4 eyo dumping kakati olaba dumping bali mukusula bintu ewaabwe batasobola kozesa ne babisulira wano era beewunya bobanga n'okusasula osasudde njaga lukutegeza mwami kungu beunya nye ne basekere yu baba tseka mulu chayina temu manyandino baba jirega basaka mulu chayina mulu chayina bakulaba ojayose kasasiro wewa fetuli mkugula basaka mulu chayina kakati
Naye abantu baffe babaddeki ekyo ekintu omanyi abantu kati bagenze boononeka baagala nnyo ebyobwerere kati omanyi baagala nnyo gwokimanyi nze nakubako olukiiko lw'abataka erwabenge ne mbayita ne bamala ne bansaba transport baddeyo ku ttaka lyabwe kubanga abantu baffe kati baayonooneka baagala kubawa buwi gavumenti yayonoona yagenda n'ebateekako nti kati bawulira betagayo government era nomala okola manifesto noga nesimbye kuwa president naye nze kyenja okukola temugenda kuddamu kubona abona emmere yawaka ekyenkya ekyemisana ekyeggulo tujjanga kuba kidomola tujja kuba ngoma mugende kugombolola musimbe emmere kakati abantu basobola okuwa akalalo kayitirivu bo balowooza ate kati bawuse ku bajjajjaffe bo bajjajjaffe nga bawa omusolo gw'omutwe nga bw'oba toweza tikiti abiri oyina ebbala mutayogerera kubo banywangu mwenge tebalinga ffe toyagala abantu befunye ku bintu byabwe bya dondolo ebyo ebintu ani abikebedde nti biramu wanje ani abikebedde UNBST bikebera iki ekintu kakati nze kyenjagala ekisooka ku bantu nze ndowooza ku kolite y'ebintu ebyo teriyo muntu kankubulire mwami kungu nga TV egula miliyoni emu asobola gituna mitwalo 28 nga namu watekeddwa okubaawo kye tufiiriddwa eitha nga kolite oba government bajibye omusolo kakati kankubulire bw'ogula TV eyo n'ogenda ng'osanyuka nti oli musanyufu ogenda kubanga emmotoka mw'ogitwalira evudde ekyuma kyakugwa mu kinnya yo n'emenyeka kanetro kitegeera waliwo multiplier effect ku bizibu bye tugenda okufuna gavumenti teyina sente era tekyazikuŋŋaanya tuyita foreign direct investors ne tubawa ettaka ku bwereere ettaka carries a price all over the world fene tubawera ku bwereere naye ate nga boli baba banoonya kubanga babeera sayirandi etali ttaka eri bakugamba nti afe decimal 18 onaakolerawo masimu esimu bweti ng'eyange gula miliyoni 6 kakati ewatuula ettooke eddamba eri emitwalo 40 wagendawo amasimu 10 kakati tayinza kuwa ttaka lye nolwekyo ettaka lye sente nno liri Kampala bagenda otuuka wano ng'ate oli bawera ku bwereere ate n'omusolo n'otabajjaako ate ne kwegamba tulina eggwanga erigenda okufuna ekizibu kyebyenfuna byaffe byeyongera kwonooneka omugugu tuguteeke ku bantu abatono ennyo abakyasobola okusasula omusolo gubamenye bave mu bizinesi Dr. Fred Mukasa mbide nga tuwayamu tunyumyamu ku nsonga nga bwoza dokita China town gambye oyagala kuwawaabira ani town rather semaduuka ono nga bwe kugambye nakati abantu bakyekulumulula waliwo yangambye nti kungu tugende ne nga gunidde kasigenda mu ebyo naye abantu bali excited about China town kakati wetaagamuko abasuubuzi muzuukuke ababi b'omusolo mujje tukole representative suit tufune injunction ekiduuka ekyo basooke bakiyimirize ekiduuka ekyo tetukigaana kutunda naye kisuubuze kuba ebbeeyi gye batundirako ya muntu asuubudde abantu baffe gye bagulirako e China nga tebannawa musolo ate gyetundirako wano abantu bonna bagenda amaduuka bagenda gaggala effect egenda okuva ku ekyo nti edduuka lya kungu bwe baliggala kitegeeza nannyini kizimbe naye tajja kusobola kufuna renti nannyini kizimbe bw'atafuna renti abakozi b'oku kizimbe bagenda kufiirwa emirimu balemererwa okuwa school fees ku ssomero erya John gy'abaana baabwe gye babadde basomera essomero nalyo banka eritwale banka etandika okuba ne property z'abantu zetutte ng'ate tesobola ziddukanya kyebayita credit crunch etandika okuba nga tekyagaba mabanja it is the fall of mortgage prices eyitibwa credit crunch gwe finally gw'oyita obwavu so tugenda kuba tweyongera bwavu naye nga gwewaguze siripa ku sente entono so n'olwekyo eggwanga this is economic management eggwanga at macro assessment level njagala nenkitunuulira ku ggwanga eddamba effect yaakyo gye kigenda okuleeta paka wansi ku ttaka so n'olwekyo kino ekintu saagala abantu mukitunuulire nti twagala kuyimiriza dduuka eribaguza ebintu bye sente entono no abaana baffe babadde ku online nga kwe batundira ebintu kuzi TikTok ku maradio wano ku GTV batunda nga basobola okudelivalingira buli kyoyagala perfume ekuweddeko abantu n'oteeka kuli n'osasula ne bagireeta ku boda mu ofisi yo
kakati abana bonna bagenda kugwa tetuyina mirimu mu Uganda gisobola kuwebwa abaana nga gya government tigiriwo tewakyaliwo mulimu mwana afuna degree in bantikide mu psychology abage nakola mulimu ki kutandika kulaba kulowoza ku bantu tebage nakugwedda lwa bantu ku street wenza kugenda ku street awo tandika kulowoza ennyo kwanga anti wasomye psychology bya kulowoza balapo babatikira eh suka kati abana abo babadde bagezi nga kwanga education system yafe mfu gwe mwami kungo chimanyi ntinga wagenze mu kibiina mu somero eri abaana abali mu kusoma mu university omutwalo mulamba n'ogamba nti atakolanga ko motoka ya kigogo waniko mukono okimanyi nti osobola okuvaamu nga 99% bonna baazikola yes kitegeeza we were born manufacturers educational system netuta tulina bayinginiya abaali balina okuvedda nga bayinginiya naye bwe bamugamba nti tandika okuraminga aba gwe kankubulire namba abiri musatu bagamba nti egenda objective zi who discovered America Christopher Columbus obwongo obukola omupiira gwekugenda nga buvaayo mpola mpola tugenda okumaliriza nga professor tasobola kukola yadde ekikwanzo naye nga mu butongo oyina emyaka munaana gyokka mukaga wakola n'omupiira ne mugusamba amazima ga Katonda bulungi nnyo twakolanga empiira twakola n'ebigaali ne tubibajja nikati sobola kola ya daka kebe simayewe baka sala sisobola nenga lozafu nafu nyonti tisobola kutema mutine zigunkutula byanjigiriza bifu byanjigiriza bifu kati obaye byanjigiriza byaffe byafa fine abantu kabakole business automatically naye nayo kati efe mugenda kudda waba na Uganda webatandika kukwata majambia nga yengeri yokaje basobola kufuna musende babadde ne business zaabwe muzi yunguli dobusajja obusajja busajja buze bu China buli out tebutegera limiro nalo bwiza kogera ne bana Uganda kasonga busonzi 20 money 20 money kakati ebye ebintu kakola katya 20 money mbolo kakugamba ezo 20,000 kakati mwachi mtu buza abulize gwanga nolwecho zendoza anti minister ya trade bwe bangeri siri ministry etambule mangu ekwatagane n'ebitongole ebikikwatako edduuka eryo lisokeri imirizibwe bali alayininge litandike kusuubuza busuubuza n'abachina bonna bali kubaka kati ffe kati tulaba bana abantu nga batambula bagenda okugulayo naye bagenda na kati oyinza okwekanga nga kweyapooti obuchina bulimu kukuyitawo obujja bugenda nakukola butembeyi naye bajjanga ba investor bagenda kubalumba ne ku maduuka agamwe ng'ayimirira ku lubalaza bw'ati n'amuguza ekintu gwe ky'oyina ku 50,000 akimuguze kugumu kitundu kweka information one ku radio 4 about 4 months ago wajjawo abasajja nga bawarabu nga balina akamotoka ke bagiramu katono kakadde kadde bwe kati ne bakonkona awo netuga mwagala ki ku reception ne bagamba nti katuja let me come oyina agenda tusigala ono akamuwano kafuluma ebweru ne bagulayo emotoka yaabwe najja n'amasuuti 8 ne saati 10 ne sowani plates ne bino ebintu ebifumba babiyita batya bebasi bekozesa okusiika mu kiyungu najja nabyo wano miselling batembeyi bawarabu baina ne work permit kati eyo bagifunira ku kampani ki ngeze kukola ki era semaduka abwe ali awo wansi okusinga kukunonyereza kwange baina bagula bapangisa eduka eddene nebajja nebayiwa omu ebintu nebabijja ngaomu nebagenda nga bakola ki batembeya era actually nene suti genyambadde nagigula ku bo era ngendo nembafuula mikwano gyange ngendo okubuuliriza nga banga bava Egypt bava Egypt nebajja kakati ngendo okulaba nga tebali mu ntinda mwoka the same group ekosa akamoto kaka nefune bana Uganda babiri basatu nebabatambuza bagenda mu buli maka ku buli duka ku buli state mulimunga wano batembeya masati masuti sowani za plastic aneze ebyuma n'ebintu ebitontono ate bikolebwa wano just ka information okusupplementing okutuba doyogi abatuuliriza aba abantu obalaba bawarabu from Egypt enti basasula rent tuina zisema duke zitandisa okugala garden city egenda kubanga abantu abapangisa mu Uganda bebamu
boba kola kashi ya molo nga gane nisite gala wo nga bantu kuwa waduka wo ni bagende walala kakati njaga lokote geze chile techo nti abantu baino kugenda kakati construction industry na kugamba wanujuzi wetu wali tuwa ugera nti ya contributing a 17% ku national budget kakati tegenda contributing a ngebizimbe byonna babipangisa ko wasoka ebiralanga tebichali mu bantu Baland Road nga babajako babajako emisolo ejenja ulo property tax ground gundi kakati bone babanga bachasa sulu ebintu ebyo nga tebachaina bapangisa babisaba mu dola kubanga dola eri fairly stable tebayinza kubisaba mu Uganda shilingi nga babatambuza njagala okutegeeza muna Uganda kino ekitambula kuba Uganda has eina economies ezi singo kubenunye gwo kimanyi nti kati bolaba banabesimbye mu America Harris bobo ulira pro ayogera ku opportunity economy wanu no kugamanti ayagala 25 million businesses ze wandi senga yakafuka president baziwe bail out baziwe percent bazongere bazigumie okimanyi nti jemyoga wanu ne parish development model maya bantu fete bamanyi bintu bawulira biwulire Uganda has done better interventions. Ezilinga ne Harris ayagala kuwangulo wa DP mu America. Za ayagala kuleta okugumya middle class. Kakati tosobola kukola intervention yeyo gwenga government. Ate noleka maduka gano gabaje mu business. Olobye oboyo zezano yanika mutaka. Who is fighting who? So President wa Uganda checking a Ministry of Trade. Twagala kutegera what is happening? Who is the licensing entity? Asobolo ku licensing abantu ngabo. Do we have a compounded wage labor and immigration policy? Baba jaba ba China, work permit baba jide ku company ngeze kolachi. Why should we have people engaged in businesses as foreign direct investors? Ngezo businesses zisobola kola indigenous based economy. Wanonga ba na Uganda beba jikola. So we want answers to those questions. That is what we call politics. Stephen, if you go to Limba, do you intend to go to court? You said I intended to go to court. Eranja in the Indabasubus Nakfla Kobatono, Mujetuane, Abamuekala Casabla to ingre court. Ichiduka Bachigale, or what you choose it to the wholesale. Ngatuna agenda ko 2026. I need to pick your thoughts. Kubigambo. Bienda bienga bitambula one kumitimba gano but also neku zimo ku mainstream media ngabaga nti echatu se ku president wa National Unity Platform mwami Chagulanyi Center mwe bulindo mbu Katemba mbu azanya comedy mbu documentary omanyi wami kungunze ndi wa DP Pona yabu Chagulanyi wa NUP. Na yabu obo ya galo kutukula. Emikono jombiji ino kwe naza. Toso bula kukoze sagumulo kuba kwa diongo kukoze sanoga kati goka kwe naze kwa amanyi. Kati abantu abo ugera nti pona yabu Chagulanyi yaba daza nya film. Yaba demu Katemba. Mbalaba anga bula bechinyira. Omanye chinyira. Che kuata wagulu kumutine che sulika. Na ye chilo uoza. Gwa jata ambulo bulunji nti gwewe sulise. So, we shall use the bad psychology to describe what they are. Kubanga, njaga lo kutegeza. Okulumba omuntu agenzo kuchala mchitundu che politically. Echomu wagiziwe. Oba memba wechibi inache. Ngatubu zayo mwaka gumune chitundu. Tulonde president ya umulala. Is a process of rigging an election. Kati bano bana Uganda bo balowoza nti free and fair elections chitegeza okunominatinga ne munonyo obululu ne mulonda ne babubala ne babulangirira nedda ekiwandiko obo okunonyereza okwakolebwa gobaita Professor Dahl okuva mu University of Yale oyo musajja yafanga ine miaka 19 in 2014 kulaga nti oku Free and fair elections tebazikola ka assessment mukasera ka kulonda bazi tunuliro kuva kubikolebwa nga nokulonda tekunna bakugerwako na kuza mwezi nolwecho bye bino suppression so abogera bino bali
bali ngechi njira chikuata wagulune chesulika atene chile uoza nti guatambula bulungi guatambula wesulise abamunu nabasajja bakulu abasajja bakulu ze nakugamba uinza nukufa kubaka kati abaganda bakiririza mizimu abaganda baga manti obukadde magezi na yeri yo mtu gula banga mvubuka nga mageza gai na matini nyo nga si chitufu nti wana akadi wagaja kubaga weze nga bomubuze bigenda maso tabimanyi ajakula n'obusiru ajakula n'obusiru akadiwe n'obu akadiwe nabwo nga ne bwafu muzimu gwe bwogusaba byatala bakobo malabudde beba mukuba kulu bano beba mukwa aba bakulu bo abogera bino ebyo obusiru kubanga nyekalo kutegeza bobanga toli mugezi ne mulonde bwato inza kubana magezi baba balonza atali mugezi bobanga toyina magezi nebo uwo omuntu amagezi obo muwadde amagezi agechisiru kakati ebi bintu tebyawuka lwaki babedde kizibu okutegera nti kuno kubba kalulu okutandise already ngabo nyonyode andise nakugamba si magezi kimala kati nze sagala bayita basiru na yewe bayita abantu abagezi babo si bayita it seems a government in ntwala emoto kamba chime abantu nyawagezi ogambye okulumba former presidential candidate president w'ekibiina ekisinga obunene kuduvuganya government mu parliament already kabonero kankukunanda ako kubba kalulu akajja mu maso kikolwa kikolwa kalulu kikolwa kya kubba kalulu ya kya kubba kalulu kubanga how ready are we there for 2026 nga ebikolwa biraganti kubba kusinza kunyonyola kwo okulonda okwa 2026 bakujeewo tekuli iwo singa babade bagala okulonda okukubeereyo waliwo ebyali badde bikolebwa byenna kugambye nti mu research eye yakolebwa egamba waliwo ebintu ebirina okukolebwa okusobola okutuuka nga akalulu akalondeddwa ke bayita akamazima naki n'obwenkanya oba free and fair nga mu bimu ku bitandika okukolebwa basomesa n'omuntu agenda okulonda lwaki okulonda kuyina omugaso civic education era ayina kusinziira ku ki alonda omuntu kasita muna Uganda tomusomesa ngeri gye balonda toyinza kumusuubira kutuula bigezo bya kulonda kakati tewali civic education tewali na voter education ekyokubiri watekeddwa okubanga okubala obululu kuli fair temuli fraud ekyo kikola otya otandikira ku ngeri kijofuna anaabala obululu obwo umanyi fe betuba tukrose examininga ba katugeze for example nga omusajja yakoze doctor's report ayagala kulaga nti embwa ya gundi ye yamulumye kakati fe mbimu kubibuzo bitusokerako tubuza nti ania institute nzani yalagide report yekolewe ani yasasudde sente za report yeyo kakati bwe tutandikirawo okutegeera ani aina interest mu report era interest report ye inakubanga yambani he who pays the piper calls the twin the tune omuntu asasula mudongo oba mufuzi wo omufuyi wo mulere era yasala wonti kati nyimbira luno kakati yimba luno bo kitegeera kakati mu Uganda omuntu agenda okwesimba okuba president ate yalonda akakiika akagenda okubala obululu obulangirire yasinze ekyo ekintu mwami kungu tokiyita kitono nti omuntu agenda okwesimbawo okuba president wa Uganda ayinza okulangirirwa nti yawangudde obanga tawangudde naye nga alangirira ke kakiiko aka electoral commission naye nga ate omu ku bagenda okwesimbawo ye yakalonze yasalawo n'omusaala gwe kafuna yasalawo n'ebbanga lye kakolera era nga bwe bakalonze akakiiko ako be balonze bakoze n'omukolo ewaabwe titwafunye omulimu tugenda kuweerera abaana basomereko n'ebweru n'olwekyo embeera yonna gye bakoleramu eba yakusanyusa yabawo omuki omulimu kati tosuubira nti eyo nteekateeka emala esobola okuyamba akalulu ebibaliddwa bibeere nga byebyo ebituufu ebyalondeddwa
That is number one. Mm. Number two, yerije na kugambia, suppression. Kati suppression erikebi tundu bibiri, obo kulemesa, obo kuhisa hamwe gali. Ntiabagalo kwe simba kuyalonza kachiko. Kati tibakirizi wa kugenda wantu na kuteka yo misinji, jina atunulira bululu wawe. Kubanga omulimu omukulu gwa kutunulira bululu, obuwagiza abantu bamanyi kwe basinzira. Kubanga kati mu Uganda tuina system zibiri. Tuina authoritarian side. Ne side ebona abona. Tewali yo system ndala. Mm. Tuiza kugamba bantu nti kati nesimbia kuchino kuchino green and white bichi. Tewabera wo candidate wa kusatu. Wabera wono utambula. Na ye bobanga tosobodde kubera candidate alowoze bwandi gwo kutomu muligo ababona abona. Ekintu kyogenda okufuna ng'obululu oba okimanyi bulungi. Okay. So n'olwekyo oyo kasitawa mugano okutambula n'okuteekayo emisingi kitegeeza akalulu era nako kabiddwa tekali free and fair. Kabiddwa dda tokalinda eri kakati n'otandika okutunuulira ebintu nga bwe bigenda. Nze edda bwe nali nakalondebwa nga guild president nafuna omukisa eggwanga lya America ne linonda nga era ne linteeka ku lukiiko gye bayita American Council for Young Political Leaders in Washington. Muzimu ku trips ze nasooka okukola bangamba baagoberera the first 100 days mu bukulembeze bwange ne balabanga nsaanidde ne bantwala nga bwe nakola makerere. Nasisinkana natukira ku White House George Bush Jr. yali president eyakalondebwa nga amaze n'okulayira Al Gore n'agendako mu kooti ne bigwa nga gamba baamu byobuki obululu nti baamu bidde mu saza lye Florida muganda wa George Bush ono ye gavana wayo tinaeje baamu bidde eranze muzimu ku speeches nayogera ne president na mugamba nti obuzibwe mwakoze nga America mubadde kyakulabira ko mu democracy omanyi mwavuka mba mukyali baamani nga oli guild president oyagala na kuwulira na mugamba nti mwayononye kifaananyi kya America kakati buli nsetegeka obululu egenda bubba mu Africa kwatwali tulabira ku mwate na mugati mwabye nagamba really is that the general view ne mugamba that is the extreme popular opinion in all Africa ndi wabye obuki obululu kubanga wabubide Florida ate Florida muganda we governor okay. Kati kitegeeza wabubide yo naga no problem let them organize for you a trip ogende wa e Florida. Era White House nentwale Florida nensika na chairperson of elections yali mukyala mu mwaka 2012 mugumu kakati omukyala ne mugamba ndi wakozi bubi nnyo governor ya ku influence nze no bilioni ki omukyala nangamba ti tikisoboka wano because nze sirina I don't owe allegiance to the governor ne mubuza lwaki nti si yanonda nze wanate chairperson of elections atenze banku bako kalulu n'olwekyo allegiance atenji ina kubalonzi siku ye njagala kutegeeza mabikungu nali convinced nti akalulu tekabiddwa olw'okuba governor muganda wa candidate yesimbyo okay. So wana Uganda omuntu alonze munne amugambe gendo balo obululu tugenda kwesimbawo waliwo n'abagala okunsinga naye genda mangu obale okay kakati njala kusasula njala kwongeza kakati botula n'ogamba nti olinda bakulangirire nti wamusinze era nakyogerako wano ne ngamba kibanga oli okugaa ngenze kuleetera mazzi mu kisero naawe n'otuula n'ogalinda awo obeera mukkiriza naye nga obukkiriza bwo butandika okubanga tebwawukana nnyo na butamanya. So n'olwekyo process y'okubba obululu awo nawo mu ani ateekawo akakiiko eba ekoze ki eba ezze okay. Kakati n'otandika okutunuulira n'ogamba okukkiriza ebivudde mu kulonda kye kimu kubonera obulaga nti okulonda kwabadde free and fair kati ku bonna ku yeesimbyewo ne bonna abeesimbyewo ng'oggyeeko asinze olowooza bameka abagenda okukkiriza ebivudde mu kulonda nga bayisiddwa bwe batyo okutuuka gye tulondera. So n'olwekyo okulonda kwafudde ogambye nti akalulu ka 2026 kajiddwawo gavumenti eriko egenda kweyongerayo naye nga si nsonga egenda kweyongerayo ng'abantu abamu balowooza nti bagironze naye nga ffe abamanyi tumanyi nti kati enteekateeka zaawedde y'obutavaako okulonda kubeere nga kwekufu ekiddako kandidaati oyo nze nzijjukira wano walio district 13 bagamba waliwo covid zonna ne bamugaana okwesimbawo
okugenda yo mu campaign nole kitu yanonya yo buchi yanonya bululu yanonya bululu ndugamba okay katulabe katulabe kati ne wane wabao district wane singa population mu Uganda yonna ya wachiso kati kuogata ne Kampala city ate zo kulonda za tani kasawa munana kandi zinjagala ombulile kitegeza kubanga wano milioni kumi ezabantu mu district eya Kampala ne wachiso zima zikumalira ddala okuwangula omuntu ya wangude eriyo na nga za wangula na yeka tibaba kugana okulonda nota nikasawa munana nga buli muntu amala eddakiika kumi ku polling station kitegeza nti abantu only 10% we bagenda kulonda bebantu milioni nga biri kitundu obemu so bomalizanga overall ofunye milioni 3 ne kitundu kitegeza zezo bakuwadde kezo kakati yakusinze bwabanga yafunye 5 really kitegeza yabadde tasobola kusinga so kati subiririwa mumu abali kudovuganya nze simanyi lwaki tetutunulira wetu ina kutunula esubiriri obuzibu obuliwo nti saa weno kati ndaba kigenda kifuuka leti tuogere nya amazima nga tugabulira abantu baffe amazima gegali wa doctor amazima agaliwo nti kati akalulusike agagenda okutuwa ekyokola takasobola tikasobola kati fenge bibine biri kuludde oluvuganya ndowooza akaseera katuuse nakugambye nti emikono waliwo ogwa kono n'ogwa ddyo akozesa left ogwa kono gwe mugumu akozesa ddyo ogwa ddyo gwe mugumu naye tewali guyinza kutukulanga omulala teguguyambye kakati kyawe ituuse tweyambeko tuyina emikono emigumu egy'amaanyi n'emikono n'eminafu singa tutuula obuzibu nti muffe mwennyini mulimu obuzibu ate mumu abavuganya mufu abavuganya buliwa nti government olw'okuba nti kati emaze ebbanga ngaera batebakya kuba tewali kuvuganya kuno okw'ebyobufuzi waliwo ngeri ki na bukodyo ebitongole bikuuma ddembe mu birina okuyita birage nti waliwo eddembe naye ate birimalewo okusobola libeere nga terisobola kutuuka kukyusiza pulezidenti wa ggwanga kuddako mulala bajja mu kibiina kyammwe ne bakwatamu omuntu ne bamuwa ne sente ne yeesimbawo ku tiketi yammwe ku kifo n'aba w'amaanyi nnyo n'aba mwogezi naye nga we mutuukira ku kintu kyonna ekibeera ekikambwe wekaggwera oyo yennyini ate yabalemesa tetukikola era ye ajja n'abeera ne ku lediyo kuno n'agamba nti kungu yalya baamugula naye ng'ali omwo akola nga bwalaba omubbi w'akasimu ffe tubamanyi mu bibiina mwebali mwaffe abamu baalimu abamu ne bavaamu naye buli gye balaga ogenda okukira bwoti ng'obalaba be bantu bennyini ng'obalaba balina omukono gw'amaanyi nnyo gavumenti ebafuulira ddala abantu ab'amaanyi naye ng'emirimu gye bagikolera kutabangula kulemesa nakumalamu maanyi g'ow'amaanyi mu kibiina kyo bakugamba walidde oba oli wa Museveni naye ate nga bo bennyini be ba Museveni abasinga bagenda beeyerula kati ndooza mugenda mubalaba balinga bwolaba omubbi w'akasimu wali mu street yeeyo agenda aleekaana nti omubbi omubbi wuyo so nga ate yakabbye naye kati mmwe baayitako mulowooza yagoba omuki yagoba omubbi naye nga ye mubbi yennyini tukyayina obuzibu n'abantu abafaanana bwe batyo abalala baafuuka nga they are revolving tools of mischief revolving be bategeka kino ne bamala ne bategeka eki kirwanyisa ne bamala ne bategeka kino n'obabuuza naye mmwe where do you pick your motivation oli najja wano n'akugamba nze UID nze nagitandika n'ogamba aha kati motivation yogijjawo okugivaamu nze nayingira DP mu 99 zivangamu njagala nnyo abantu bafe bategeere naye ggwe ova otya mu kyewatandika n'otandika okukirwanyisiza ddala olwoba ofunye enjawulo ki oba ofunye n'omusanga nga akugamba nti kati nze gw'olaba nti nga naye muno musajja mukulu nze kibiina gundi NUP kati endi musaayi yina omugamba omusajja omukulu ono omusaayi gwe gutandise wano juzi kubanga eno kibiina kya kito ky'abaana bato esobola ekyokubeera mu musaayi beera bubeezi nga muli mu kukola a procedure and a process okutwala obuyinza naye abantu abo beegenderezanga nnyo be basooka okwambala kala z'ekibiina mwe babeera bali bazaagala okukamala ne banyuma nze obanyisi byambala nze
era tusobola kunchanganga kugamba etekudwa kubanga banga mukolo gwawa kubanga sibiyagala abantu babiyambala bagenda basale diro kuva mu kino osobola bulungi nyo kolagana na NUP ngoli mu DP tewetaga kuduka mu kibinacho nadalango lowoza nti nacho kiyina ebirowoozo ebirungi kati ebirowoozo nabyo biwayo because amateeka geggwanga gakkiriza coalition gakkiriza ne maja na yabantu bannakigwanyizi bagenda badduka ava wano bwaderi kugamba kubaza aba bantu babera n'ebizibu bingi ekyokubiri ogenda n'otunulira omuntu n'ateekateeka olukungana lunene nnyo nga agenderedde okuvuma omuntu nga naye ali ku ludda oluvuganya nono ogamba ono ye era ndozi obalaba awo waliwo bana abagamba mube ba DP block abaani abasasula abo okukola ebintu ebyo nze natandika kino nemala nentandika NUP nemala nentandika kakati golwaki bwobitandika obivaamu bala ba DP block lwaki obitandika ate n'ogamba muwabivuddemu mukakuuma bikke baani oba wazudde kikulu batera okwogera nti bebatandika DP block NUP ndozi bana te kutandika ebintu ebirala naye kakati gulwachi utandika ebintu nga amageza amapyo boga jewa obusobozi na amanyi ebirowooza andi kinichi watandika ekirala kibi nnyo bichimu ntigwa kitandika so obubwe mukubuzi bwero bulala bwe tuina okay. Nti abantu tuina che Twitter low relative political maturity of the masses okay. Nti abantu tubakiriza kutegeera kikoleddwa tuba twakakimala nga tuleta ye ekirala kubuza abuza bantu okukuba kuwuddisa bantu kuva ku mulamwa kyovola bantu tugenda okuddamu buli kisanja bakola ye kipya buli kisanja wabeerawo ekipya abantu babate bannamala kiyiga nga kulonda kuggwa okay. Ekisanja ekijjanga kati kino ekipya bakivuma obwo obukodyo bumalamu opposition maanyi bumalamu unity maanyi bumalamu kutegeera na kutegeeza bantu maanyi okay. Ekyo tujja kukyewala ekyabantu okubeera n'endowooza ez'enjawulo ku buli kintu kye tusobola okwewala ze ndowooza ezo zonna buli emu okufuuka ekibiina ky'ebyobufuzi ekirwanagana n'ekirala endowooza ezo zonna zisobola okutuula ku mmeeza ne ziteesa era ky'ova olaba nti gwe ky'oteeseza bw'okigatta ku kyamakolo kavuma makolo yakugambye nti tuddeyo ku drawing board nagamba abantu nti ne bw'oba mukubi wa bikonde ng'oli wa mutawaana omukono osooka gusika ng'oguzza mabega bannabyabufuzi abatalina prosesi ya retreat be basinze okuleeta ebizibu ku ludda oluvuganya okay. Omuntu n'alowooza nti olina kubeerezaamu jiwe olina okusooka n'oddamu ne weetegereza wawe twasobezza ki kye twatambudde okay. Olina okwetegereza we waseeredde si we wagudde kubanga we wagudde wote waliwo buzibu naye we waseeredde olyokwogweko okugwa awo osinga okwetegereza n'olwekyo njagadde nnyo endowooza ezo abakulu be naaboogedde kakati olabye omukyala olwo omukyala oyo akubye kuva emasinde mbutuufu ng'olabye ddala munakuwavu endowooza eyo senga w'abaana senga w'abaana muna FDC abantu bangi abalina endowooza bwetyo nga naye tebasobola yaddukuba essimu ku leediyo nenga basirise ekyo nno tekiba kirungi mu ggwanga okay. Kubanga kisobola okuvaamu obutabanguko mu kaseera katono nnyo n'olwekyo ne muganda wange Ssekyanzi ogambye kiva kitya ng'ebibiina byonna byegasse ne bikola ekibiina ekyo ekintu kisoboka naye si kyangu naye okusoboka kwakyo kulina okuva ku kubanga abantu beebuuliridde nti buli luvannyuma lwa myaka etaano abadde n'emyaka 35 obeera oinaana kati fe juzi tubadde ba UID kakati ate baga fe bakulu temukyasobola kweta ba UID kakati fe bakulu kati eri abaana ba UID kati ojagenda okulabanga okulonda kuno bwe kunaggwa tugenda okuddamu okulonda okulala nga kakati fe tuli bakulu era abalanga bo bakaddiye buli lw'olinda emyaka etaano ebintu ebiyononeka n'ebifa biba bingi buli lw'ogenda mu bululu ne babukubbako bubbi n'ogwa otuuka ekiseera nga buli kaduuka kakubanja that kind of lifestyle abantu mujitwala nge nyangu ne tulaba abantu natandika kweyogeza yekka obudde bwamuyitako so n'olwekyo tulina okulwana ennyo okulaba waliwo abuuziza nti kati electoral commission tugikole tutya bw'olaba ekitu